Alam mo yung laway, wano wa salam alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sali ni Dara. Kuno sabuno kwante redua. Jawano kwasi kana. Ira. Motuanti. Mucho donde le cua y van nadie y no pongiera estaba ganando fe pudiendo mamaso chico mucha fe chino y si el rubaga ni un guanga yo no cuadra la mano. Songa yo cuando llamé yo que te dejo por mí yo era cuando y el single mira la viola todavía tú te voy na fune yo oso yo puro osa co antes lo valió mona fe me dice mira la viola me sinzira. Cuando lo he hecho, leía a CP y a Zá, como cuando nunca se le van a hacer la voz. Ahorita, pues le defendaba a los guarderos, y era sobre. La llanera Allah. Kongera tuwe mikisa okuisa mu bintu ebizibu ennyo bye tuyitamu mu dunia ya feemu ekintu kyewayogedde nti obusiraamu bukulembeza mirembe. Banga o wewapa, mitawa na juu na jibu wana na juu. Echi busa we mire mbichi. A watani we nkanya, tewasobola kubeera mirembe. Fakte mirembe no we nkanya. Kiringa kisente kimu ludda lumu wenkanya ludda olulala mirembe tusobola kubyawukanya n'olwekyo bwe tubanga twagala emirembe mu nsi kitukakatako okusooka okulwanirira ogenkanya kyendowooza nti era dini y'obusiraamu kyekulembeza. Wano ebibadde byogerwako ebizibu bye tuyitamu mu ggwanga lyaffe lino era byonna bw'obigoberera kibireeta kiva mu butali bwenka. Mulondi abadde ayogera ku oyo eyeefuga ensimbi zonna. Ensimbi kuzeefuga nakyo kitandikira kwefuga obuyinza buyinza mu ggwanga lyaffe era buyina muntu ki muntu omu era bwe kibadde ebbanga ddene olw'ekityo ng'omuntu omu mu ggwanga lino obuyinza bwonna nga wuwe era ng'abukozesa nga bw'ayagala obuyinza bwe twogera ku buyinza nti ani ayina obuyinza mu ggwanga butegeeza ebintu ebikulu bina buyinza butegeeza ebintu ebikulu bina ekisooka bugagga ayina obuyinza yafuga bugagga bw'obanga gwe ssemaka bw'oli mu maka go
ekikufuula wa buyinza mu makaago wakuba ebiri mu nyumba mu buganga bw'ennyumba eyo eyo gw'okola ki gw'okufuga so obuyinza ekisooka bufuga bugaga ekyaleeta omuzungu okuva ewaabwe mungereza wambeffe wano asaanyeewo amawanga gaffe ge yasangawo obuganda lyali ggwanga nga lyetengeredde kunyolo ggwanga lyetengeredde n'awalala agasaanyeewo obuyinza bonna abutwale ekyamuleeta ekisooka bugagga bwaffe bwe yawamba olwekyo awambye obuyinza awamba ki bugagga ekyokubiri alina obuyinza yasalawo atalina buyinza tasalawo bw'oba ssemaka bw'ogasalirawo amaka of course amaka amalungi ssemaka n'omukyala we bonna baba okubagatta kitegeeza nti obuyinza obwo buba bwammwe babiri abali mu maka naye nga mmwe musalirawo bwobaggwa alina obuyinza so yensonga lwaki osanga mukyala mu nyumba asobola kuba nga talinamu buyinza yadde era ebeerebeera eribweri ojja kusanga waliwo obutebenkevu nabo nga mutono ngeri yonna gye gabanyamu obuyinza wakaawo kireetawo embeera okubeera entebenkevu oba butaneera kale ekyokusaka obuyinza kyebukuwa era kuba na buyinza mu ngeri ki ebisaliddwawo engambi obusalawo ngeri ki tebiteekebwa mu nkwa kuba obuyinza bw'ogamba ti zino sente zange njagala zikozesebwe nti era gw'osalawo ani anaazitamu kyebwali akamula olwayo takyalamula naye naye yandibadde akola ki alamula nanyinimu nyinimu yaakamula kale obuyinza bwaffe bwatuwambibwako era embeera gye tuwangaaliramu eyo butali bwenkanya gyeva ti abatono ennyo abaabuwanga be beefuga byonna nezo ensimbi yasalawo tubanoze abantu bawuliriza tugenze kuwuliriza bajeti nze siwuliriza bajeti kubanga ne bwowandiika biki mu bajeti ku nkomerero nanyini muyinza yanaasalawo nga bwe zinaakola ki nga bwe zinaasaasaanyizibwa zibeera mu bajeti naye nezitatambula nga bwe ziri mu bajeti kubanga nanyini muyinza asazeewo ddala zino zaatambuza ziboogerako zaabadde atambuza mu kaseera kano yagenda mu palamenti bamwongerayo obuwumbi asatu obutaali mu bajeti buno bwabadde asaasaanya buli ajja kumusinkana badde agabanako emitwalo asatu gwanga lyonna baabadde asinkana bonna mitwalo asatu asatu naye nga tezaali mu bajeti n'olwekyo bajeti yeb'obuyinza obutali bwenkanya bwe buzibu obuleetedde ensi eno kubeera bwenti kale alina obuyinza ensonga lwaki tayagala abuveeko kubanga bumuwa kinene okwefuga ebyo byonna tajja kukivaako buvi era ajja kukola kyonna ekisoboka oba abantu bafa baffe naye obuyinza asigale ng'akyakola ki ekireetedde wano obusiraamu ekizibu ennyo mu ggwanga lyaffe era buyinza obwo kubanga wano mwami Museveni kyakozesezza okweremeza mu buyinza busiraamu yabuulira abalina obuyinza obumusinga mu nsi nti ekizibu kya afirika olwaleero be basiraamu bannalukalala abava mu sudaani abaagala kuwamba uganda yonna era nti ye ali ku frontline alwala n'abasiraamu abaserengeta kuveeri ekyo kyayongerwamu nyonyo amaanyi binaladen bweyakuba mu amerika 2001 kubanga binaladen yawangalira nnyo mu sudaani era timulale bannalukalala bonna baliwa yaye batuwuu so n'ebibaddewo wano byonna ebingi byetoolera mu kulaga nti yaalwana naki nanalukalala akola mulimu gwabali nabo gwe baagala era
mukiseera kino abasiraamu babonyaabonye nnyo olw'ensonga ezo eza alwanirira kuki buyinza bwe n'ekyokulala alwanirira buyinza bwe kubanga baba batono abangi bayagala beegatte oba beegatira mu ddiini oba beegatira mu kibiina kyabyabufuzi oba beegatira mu nnono bano baganda ayina obuyinza nga batono bayagala abantu abalala bonna beegatte akola butaweera kulaba nti abaawulayawulamu era yensonga lwaki olaba wano ebibiina kitandika kikola bwe kiti tukatono nnyo mu maaso ti sabulukuse kyeki kyeyuzayuziza owulira nti obuganda bw'amaanyi enkeera n'owulirayo saabaluuli saabanyala saaba yakwawulayawula ng'egenda mu ddiini era n'owulira emivuyo ekimu ebisituka mu ddiini era beebagiruka gitambule abantu baleme kubeera muki omu n'olwekyo emitawaana gye tuzze tufuna emitawaana gy'abo abaawamba obuyinza bwaffe era baagala okubweremezawo nga babukozesa mu ngeri zenyinyoddeko n'olwekyo olutalo lwe tulwana olutalo mulungi lwalwana olutalo abantu bonna lwe balwana si lwakuba nti mwami Museveni avaawo wajyewo besigye nedda kubanga ne besigye asobola okujja mu mbeera bwetyo naye obuyinza bwonna n'akola ki n'abusigaza era oluusi batubuuza naye n'akakasiza wanti ggwe naawe bw'otuuka tobeere ng'oli kubanga oli naye yayogeranga birungi nga tanatuuka ate atuuse n'akola ebirala tunaakakasizawo nti naawe tobeere ng'oli toyina ngeri kijja okakasa bwe kiba nga kisinziira ku nze obuyinza okubuka oba otakola ki obutabukuwa tirina ngeri kijja okakasa so olutalo lwe tulwana lwakulaba nti buli omu abeera n'obuyinza obusalawo nti ono gwe mukulembeze gwe twagala bwaba tekikyamwagala ng'olina obuyinza okukola ki obumujyawo nga tekiri ku ye ye yanaasalawo kati kirungi nnyo obuyinza buteebedda so twagala abantu okwekakasa n'okwezimba kuzimba maanyi mu bantu kulaba nti okununulibwa kwe twagala si kwako kununula ofiisi wabula abantu bonna nti balina obusobozi mu bwo obubawa kye baagala bwe bakyagalidde kye batayagala nga kirina okukola ki okuvaawo kati olwaleero ekitufuga muntu kitegeeza nti tetunaba kufuna obusobozi obuwangula ki ayine mu bwe kibanga kikyaliwo ekityo embeera kyoyagala n'ezo eziwangu kale ensonga lwaki olutalo lwe tulwana lwakuwangula muntu yenna ziina ategeere nti tumusinza ki amaanyi kati era yensonga lwaki mu byonna ebibadde byogerwa fe twategeera nti embeera eyo tejja kubeerawo mukalulu kokka nti osuule kapapula mu kabokisi ayina obuyinza akole ki awute ku lwakyo tekijja kubeerawo kubanga n'akabokisi akakutte n'akapapula k'osulamu yasasuwadde yabalaya n'alangirira era yensonga lwaki tasobola kunnangirira era 2019 yensonga lwaki nange neerangirira aniyanianiyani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 
Musikiti ogumu kulimwa abantu nga batono. Abantu nga bitano. So ekitegeeza wano tulinawo already mitwalo emeka? Mitwalo etaano. Mitwalo etaano yokka yokka ewamba kibuga kino. Nga bategedde ekyokukola mitwalo etaano ekola ki? Ewamba kibuga. Nga terina omulala gyegasseeko. Kubanga abalina emmundu bantu batono nnyo, eggwanga ddene nnyo, ate n'abaziina bennyini nabo bangi kati osanga nabo mukama waabwe te engaba n'ebi teri wabweru ne mundamu mugo omuserikale abangi banabona bakute kibuulu naye asuza enjala so nabo kumpi bali naffe balonda naye anaabateekawo embeera nabo bakolesi nabo batambulire omu so bw'oba n'abantu nabadde ntegeeza abantu obutamanya obutabeera ne netiwaaka kyokka kyekibadde kikyasibye mu mbeera eyo ekyali kisooka emabega kwali kutegeera embeera gyetuwano tituli mu buwangu ekyabantu oluvannyuma baakitegeera naye bwe bamala okukitegeera ngeri ki gye babuvaamu nti babadde kikyakubya emitwe kati kugivaamu ekisooka ye netiwaaka eyo nti kyamaani bwakuba akasimu bwasindika meseji ku bantu ekikumi mangu ddala ekikumi kyonna kitegeera ekyokukola ki ate ekikumi nakyo kiyina netiwaaka wansi waabo ne bategeeza ti kati ekitambula kyekiwa kyekino singa netiwaaka ezo zibeerawo mu bitundu ebinene netusalawo nabadde mpa ekyokulabirako kyentera okuwa netusalawo nti kati ku venca tewali mmere egenda mu katale tusazeewo kuvenca teri mmere egendawa mu katale esobola kugendamu ng'abantu basazeewo tejja kugenda mu katale nga kivudde n'ebutambala nga wava ebintu kivudde kiwoga wava amatooke teri mmere kugendawa kitegeeza mu nnaku ssatu ettooke lijja kuba ku mitwalo kumi akutte mundu yekka yananoonya oli agamba ekizibu kino kiva ku ki bagamba kibana abatusazeewo tebakyayagala oba babuyita boosi oba babuyita kitebakyaesonga emmeeri oba gyeva tugijjewo tufune ki tufune emmere kuba tebajja kubeerawo abaana bali awo bakaaba biki kale munnaku ssatu zokka n'oli yekka okumala okutegeera nti ebintu bitabuse sikyalina kyenkikola anaagenda mu sukwati yakubetya gaasi abantu erimu nko tekiriyo so naye kenyini nga tebaanamutuukako ajja kuba akoze ki adduse waba tadduse nga bo bennyini bamwekwata bamala okwalanga ne bannange kati ekizibu kikoze ki kivuddewo kati tukole ki mukuba ebintu ekizibu kigenze yoke tubagambe kati obuyinza nga tobufunye kati oba mutegedde kati muddeyo mu nkambi tujja kubategeeza ekirala ekyokukola ki ekyokukola obuyinza nga bumaze okukola ki okukyuka kuddayo mu bantu aba anaakulembera bw'amanya nti abantu balina obusobozi obumuggyawo mu mbeera zonna ajja kukola abantu kye bakola ki kyebagala si kubanga ti ye kululwe lwakwagala kwe alumirirwa abantu akole kye baagala yesi nakyo kirina okubaawo ti omuntu alumirirwa naye alumirirwa tosobola kumulabiraku kungulu nyono yalumirirwa tosobola kukimanya waliwo eyatuwadde ndowooza sekawe we butambala yatugambye omuntu obuzibu omuntu nga bwali omuzibu okola kino naakitunuulira mu kiri nokola kino nakitunuulira tosobola kumanya omuntu kyali naye gwe osobola okumanya kyoyagala n'oba n'obusobozi obuwaliriza yenna aliwo okukola kyokola ki kale olo gwe mulimu gwe tukola era lwe lutalo lwe tulwana era yensonga lwaki mwawulira ffe nga tugamba tife tetulinda n'abiri mu gumu tulowooza tusobole okwekolamu omulimu ebbanga ki lyonna lyonna tulinda kulinda abiri mu gumu oli byategeka nti byebinaatutaasa bwe bibeerawo nga twetegese nabyo tusobola okufuniramu kye twagala mu kiri naye tekikugambe n'okukifuna ekiseera kyonna kyonna
bonna b'oyagalidde okwejja mu mbeera ng'eno gye tuli era tulina okujejjamu mangu ddala buli lukedde abantu abafa tebabalika abataalikoze eki abataalikodde embeera y'amalwaliro embeera y'emmere embeera yaki abantu gimwe bawangalira kale n'olwekyo ebyo n'omuloodi yetugezaako kulwanaako ne mu bye mutuulira nga tukola n'olwekyo ne mutwongera etuwa omuntu wadde olwaleero kubanga obuyinza bwonna buvaawa buva eri katono teri kubuusabuusa ate akolera mu kiseera kye naye awuliriza abantu kye bakola ki kye basaba kye baagala n'olwekyo eggwanga ze mutulondedde wano kikulu nnyo n'ebiseera ebirala ate ng'abamu wagambye ekulogusolaa ejambadde etala busu era busiraamu tobulabirawa kungulu kyayambadde ekuba musiraamu busiraamu buliwa ku mutima shahado netoolera ku mutima ebyokungulu byakulabika nga birabisa ekiriwa ekiri munda n'olwekyo ate nze nzikiriza nti buli omu n'ekitabo era bwe kigamba buli omu azaalibwa musiraamu omusiraamu kiki kumanya yakola ki yakutonda n'abazze bakulambika yayagala kyekyo ekikulu kale nno tubeere ddala ffenna awamu tulwanire obwenkanya obwenkanya yeddiini yennyini eddiini yennyini sikwogera bibambo naye bikolwa nga tebikola ki nga tebiriiyo so nsanyukidde ddala n'okulaba nti mwekolamu omulimu okukulaakulanya abo ababaka abaweereza abantu kubatuusaako gye balina kukola n'engeri ki gye balina okweyisa okutuuka ku ekyo ky'ayagala.